Bamukomyewo, ffe gwe twetaaga. Twagala Kyabati, not Teddy. Twagala teacher Herbert. Twagala N'ebitubiwedde mu dormitory nga yabifuuyira, yakola. Twagala kirala kyonna. Teacher Herbert. Twagala We are very sorry, but we are looking for teacher Herbert since the beginning of the term. We want Teacher bawe mujasi ajja kubeera mu bintu mu bino ebintu. Nedda, abeeko waakoma. Bino byamasomero. Bino byamasomero. Bino byamasomero, si bya polisi, si bya kino. Wa polisi naye bamukwata. Tukooye. We need teacher Herbert back at school, back at school. Yes, they said you first come back at school. It was like that, Mr. Ofero. This one so Ye tabeerawo ddala, ono yabadde abeerawo. Headmistress abeerawo nga waliwo. Wansi naaweeyo tanze nakuja afternoon, ebintu bingi awansi ezo naja nabeerako wano. Nyambe mumukwatire ddala. Teno kati ate oba bwekito kasooke tukubire abalala. Mumukwatire ddala, munyambe. N'agamba omwana ajja asome nga takukalubiriza, namukubeera aba akimanyi nti ogenda kusasula akasente. N'atuuka n'okukola ebibuuzo nga bakubanja. Kati omuntu ngaoyo lwaki aba ava ku ssomero? Ffe nga ate yatusobola, ffe bamufuna mpola. Hey, ffe gwe twagala akomewo, kyetwetaaga kyokka. Oyo omukyala agende, tumwagala, tumwetaaga, tumukoye n'omukoowa. Ffe twagala kumanya byonna, oba ani oba ani, kuba tetujja kubeesinga nti gundi, naye ffe ayamuggyewo yenna amukomyewo, kuba ffe gwe twetaaga, gwe twagala. Nasola alimu ebintu by'enguzi, ayagala nnyo ebintu by'enguzi okulya. Okiwulira ebyo ebintu by'enguzi, ne Museveni abyogera kutabyetaaga. Ffe tukooye, tukoye enguzi. Omuntu batuuke ekiseera kye bamugye mu ssomero, noti kumugyayo bujja weebatyo. Omusajja akoze essomero, buli kintu kitambula bulungi, naye kati batwetedde madamu Teddy. Tugenda kuba bazibu nnyo okusinga n'olwaleero. Mubeere begendereza, ate temukira abaana. Twagala tikyabati. Tikyapati yamanyi engeri gye bakwata abaana, okiwulira? Twagala tikyabati, yensonga. Tulina kirala kyonna kye twagala, gwe twagala akomewo. Twagala teacher. Parents also, even you are parents, but if the someone is doing the work well and they start doing funny funny things, tetujja kubikkiriza ebyo, tetujja kubikkiriza. Nasolo ave mu bino ebintu, Nasolo Farida ave mu bino ebintu. Bino ebintu byamasomero, byamasomero. Bali mu kutuuza mabega, tetujja kukkiriza nsonga ezo. Ffe twetaaga teacher Herbert mu ssomero. Nasolo ave mu bino ebintu by'amasomero, ave mu bino ebintu. Essomero litandise okutereera, litereera, ligenda mu maaso. Abaana bali mufuna first grade, tuleeta abaana, ate bakyusa omuntu ali mu kutukubiriza okuleeta abaana. Naliwo n'abaana basatu, kati nawo abaana 11, ndinawo abaana 11, abamu ba mikwano gyange. Tetwetaaga nonsense. Kati betaaga essomero tulisuule busuuzi again. Tetujja kukkiriza nonsense. Tetwetaaga Teddy, twagala Herbert, twagala Herbert. The rest of the teachers tetulina buzibu, but twagala Teddy, twagala teacher Herbert back at school. That's the issue we are on and we are very serious with this. If to go to President Museveni, we shall go there. Janet is there. Eh? Essomero lya gavumenti lya Yeah, it is government and private. It is government and private. Tetwetaaga ebyo. Twagala teacher Herbert. Twagala teacher Herbert ku ssomero. Takyakwata noga teacher wulira kuba Ngakwata. Nakwata esimu nakubuza muzadde kiki. Wano abasomesa tubakuba. Kati anoonyereza omwana yenna yenna. We have even other teachers. Teachers are doing well, but Omanye tetwetaaga enamba y'omuzadde, jangu mumutwale, ne bamuleeta ekitaliiwo. And this one is just a beginning until teacher Herbert is back. Atambula mpaka oba saawa atuuseemu oba 2, eh? Naye nga teacher abadde afaayo ku baana baffe taliiwo. N'amanya nti abaana bavaawa buwanyi, n'agamba abo abaana bava wala, n'akwata ssente n'abagamba mulinye boda, obudde bukoze eki, bugenze. Musomesa kyakisobola. Eh? Oyo Teddy asobola okikola. Akisobola. Alina emotoka, asobola okuvuga emotoka ye n'agamba Twagala atuta omwana teacher wadde emotoka Herbert. nkadde. Tetwetaaga So Teddy si mu Teddy. ssomero. Twagala Herbert. Mugeze mucunya abaana bange, bijja kuggwera ku poliisi. Ate ku poliisi. Ekyo nkibabuulira. Kageza nakwogerako ekyo. For us, we are demanding something. Odidde omukono oguli ate Dos tubanja kintu. Twagala teacher waffe. Mugeze. mucunya dosi ekyo kiwulidde abaana bange boogera mugeze mucunya abaana bange mugeze mucunya abaana bange nze ku mwana ntabuka ekyo kyo nkibabuulira mugeze mumbu mbw ate gwe maama jjaawu ekyo kyokoze tekiriyo didde omukono ogulya gw'olumye mugeze mucunya abaana bange gwe tikyawalusimbi osaaga abaana bano basigale nga basoma embeera esigadde tugenda era abaana tebavuddeeyo wabaddewo obukyamu. We are very sorry, but we are demanding only one thing. You teachers, we have no, but we are demanding only one thing, teacher, but kyetwetaaga. Your message has reached. Good. You keep off. Meaning ndagenda kukwatira ku mwana amulumye kyategeeza eri ensonga endala okukikwasaganya kyemanyira nakati emukwasaganyizibwa kyeninda wabeewo nkwatira ku mwana tetulina buzibu kyekyoka kyesaba temukole ki mukakane mudde waka tusigale nga abaana basoma abaana tuvudde abaana bagende mu masomo kyekisinga obukulu tekyapati anti kyekyo no balina otuwa information mukulu nyatalina information kwagala muntu kudda ku oliawo nti n'abaana abamu balese essomero okimanyi ekyo baalivuddeko oliawo eyo bit nti baaligenze tulina okulieti essomero lyaffe tulina olikipinga to go ahead so si kulisuula university yaffe kati wano notuwa abazadde tuliwo bataano tuliwo abazadde nga 10 omanyi tusobola okusuula essomero mwena mwena temubaddeewo naawe kennyini nnyini kye tukoze kiyinza oba tekikusanyusizza okitegeera lwaki gwe toyombye oba tomumanyi nga wali osobodde okumpita nti maama jjaawo jangu naye oŋŋamba otya mbu maama gwe ate maama jjaawo oddidde omukono ogulya gw'olumye nze oba bange temugenda basomesa lino lyokasida essomero nga tukyusa abaana nga tukyusa abaana naye walusimbi aŋŋenda empola buli nkwe zakola nedda mbadde nzija ne mugamba kiti kyalusimbi mugwatendeka gwatendeka gwate maama jjaawe ekyo tewandikikoze kuba oddidde omukono ogulya gw'olumye. Can you imagine? Twagala Teacher Herbert. We want Teacher Herbert. Teacher Herbert. We want Teacher Herbert. Want Teacher Herbert. Is our teacher. Twagala Teacher Herbert. Edda wali dormitory nga mulimu obwana butono nnyo n'ebikunga bijjudde mwe naye kati abaana bajjudde n'abange bali mu boarding okiwulira headmistress talina buzibu omukazi atambuza essomero bulungi she's a good lady headmistress talina buzibu naye tetwetaaga madamu Teddy twetaaga Teacher Herbert deputy gwe twetaaga tetulina buzibu n'essomero naye twetaaga omuntu omu uniform zitwala bbanga kyokufu wali edda nga uniform ziza n'okutwala taamu 2 nga tunafuna uniform naye kati Teacher Herbert weyayingira mu kintu ne tufuna uniform z'aba prefect abaana banyirira abaana balya bulungi n'otunuulira omusomesa nga batuuka in time but ebyasookera ddala nga tebatuuka in time ng'otuuka n'abaana amadomitory rooms nga zikyali nzigaali classrooms naye kati buli kintu kibeera clear abasomesa babeera wano Teacher Fred Vera Damondi abaana bakilininga compound they at school all the time ate kati baagala kutukyusiza bintu batukyankalanye tetujja kubiikiriza ebyo we don't want Teddy we want Teacher Herbert back at school ajja kuba akabaliga ng'omuntu ayita mu musulo ng'akwata bano abasomesa tubakubira amasimu abamu teba Twagala Teacher Herbert tetwagala Teddy. Abaana balya bulungi, dormitory ziri kiriya, luli zabeerangamu n'ebiku. Tetubyetaaga ebyo. Oye tukoye. Joan, Joan. Faza kwata bulungi, twagala teacher but not Teddy. We are not happy with it, Father. We are tired even with Nasolo. Nasolo atufukira ave mu bino ebintu ebyokulya enguzi, ebyokulya enguzi. Ate eno kyaki tugyetaaga, essomero tulyetaaga lya Bakatuliki naye kuliko n'Abasiraamu. Nasolo ave mu bino ebintu abiveemu. Nze ndi musajja Mukatuliki naye tetwetaaga tica ati Teddy tetumwetaaga, Madamu Teddy tetumwetaaga mu ssomero. Twagala teacher Herbert. Nasolo alimu ebintu by'enguzi, ayagala nnyo ebyo ebintu by'enguzi ne Museveni abyogera kutabyetaaga. Ffe tukooye, tukoye enguzi. Omuntu batuuke ekiseera kye bamugye mu ssomero, not kumugyayo bujja weebale. Koze essomero buli kintu kitambula bulungi, naye kati batwetedde Madamu Teddy. Madamu Teddy tujja musobola ffe. Yawuliza ensonga y'omuzadde wa wansi. Atukoze bulungi emyaka era twena ne first grade ku masomero ewalala. Twagala teacher Herbert. Twagala teacher Herbert. Tetwetaaga Teddy, Teddy tetumwetaaga, naye Nasolo bave mu bino ebintu. Let us do our thing. It is okay. If not, give us a clarified note that teacher was removed from the school. Kimera tesalina kinanani Teddy oyo gwe Madam baleeta Teddy, tetwagala. don't know you, we don't want you. Oyo Teddy babone gye bamutwala, twagala Herbert. Osobola kunnyonnyola ebino byokubikooye? Tetujja kukkiriza ebyo byonna, tetujja bikkiriza. Komewo teacher Herbert, yamanye ennaku yaffe, yamanyi bamufuna mpola. Embuzi tebawa. Yamanyi engeri gye twagala teacher Herbert. Twagala teacher Herbert. Omugwati ofiisi nge tutunula twagala teacher Herbert. Nasolo ave mu bino ebintu. Nasolo Farida ave mu bino ebintu. Bino ebintu byamasomero, byamasomero. Namala nga kyusa kyusa bintu. Twagala teacher Herbert, twagala teacher Herbert era batubuulire. Yatutegeera. Ayagala akole kyako ate okusanga ntocha my kid, ekyo kirala nnyo kubanga nja kukyusa embeera. Njagala teacher Herbert, we need teacher Herbert back. Ensonga ki teacher Herbert bamugye ku ssomero? Nasolo ave mu bino ebintu, wadde mwana bamuteeke ku border. Teacher Herbert response immediately. Si awo, oyo mulabule, oyo mulabule. Mugeze mucunye abaana bange, nze ku mwana Oyo ntabuka. mulabule. Ekyo kyo nkibabuulira. Sebo, ati Mugeze tokola mbumbu mbw ate gwe maama jjaawu, ekyo kyokoze tekiriyo, didde omukono ogulya gw'olumye. Mugeze mucunye abaana bange. Gwe teacher Walusimbi osaaga. Tuddamu era round eddako. Tujja kujja nga tusingako Tugenda wano. kujja nga tuli bangi. Headmistress talina buzibu, omukazi atambuza essomero bulungi. She's a good lady. Headmistress talina buzibu, naye tetwetaaga Madamu Teddy, twetaaga teacher Herbert deputy gwe twetaaga. Tetulina buzibu n'essomero, naye twetaaga omuntu omu. Uniform zitwala bbanga ki okufa? Wali edda nga uniform ziyinza n'okutwala taamu 2 nga tonafuna uniform, naye kati Herbert bwe yayingira mu kintu ne tufuna uniform z'aba prefect, abaana banyirira, abaana balya bulungi, newotunuulira omusomesa nga batuuka in time, but ebyasookera dda nga tebatuuka in time, ng'otuuka n'abaana amadomitory rooms nga zikyali nzigaali classrooms, naye kati buli kintu kibeera clear. Eh? Abasomesa babeera wano, teacher Fred very Diamond, abaana bacleaninga compound. They are at school all the time. Ate kati baagala kutukyusiza bintu, batukyankalanye, tetujja kubiikiriza ebyo. We don't want Teddy, we want teacher but back at school. Ave mu bintu by'enguzi, bw'agamba nti bawe mujaasi ajja kubeera mu bintu mu bino ebintu nedda, abeeko waakoma. Bino byamasomero, bino byamasomero, si bya polisi, si bya kino. Wa polisi naye bamukwata. Tukooye. We need teacher but back at school. Either they give us Tubadde wano tugenda kudda mu eyokubiri, ate nga tuli bakambwe nnyo. Mutwegendereze bwe mutumya abaana baffe, ate nga tuvudde wano. Kid, it will be again another issue. Teachers, we are very serious with the issue, with this. Twetaaga teacher but with ekintu ekiraga nti teacher but ekituufu bamugye ku ssomero, nti bamututte wano taliiwo, tukimanye kitaliiwo, tufindinge another solution, naye be tetujja kubikkiririzaamu. Tubikooye, tubikooye, tetwetaaga nonsense. Baleke omuntu waffe aguse ekintu kyaffe akitambuze. Tuli mu kuleeta abaana mu ssomero, ate bali mu kutuza mabega. Tetujja kukkiriza nsonga ezo. Ffe twetaaga teacher but mu ssomero. And Nasolo ave mu bino ebintu by'amasomero, ave mu bino ebintu. Essomero litandise okutereera, literera, ligenda mu maaso, abaana bali mufuna first grade, tuleeta abaana, ate bakyusa omuntu ali mu kutukubiriza okuleeta abaana. Naliwo n'abaana 3, kati nawo abaana 11, ndinawo abaana 11, abamu ba mikwano gyange. Tetwetaaga nonsense. Kati bataaga essomero tulisuule busuuzi again. Tetujja kukkiriza nonsense. Tetwetaaga Teddy, twagala Herbert, twagala Herbert. The rest of the teachers tetulina buzibu, but twagala Teddy, twagala teacher Herbert back at school. That's the issue we are on. It is there. Eh? Yeah, it is government and private. It is government and private. Tetwetaaga ebyo. Twagala teacher Herbert ku ssomero. Twagala teacher Herbert akomewo, kubanga teacher Herbert yamanyi omuzadde n'alaba ng'omwana amaze ennaku 2 tasoma. Omwana Omwana kitatuuka ku ssomero. yabadde ki? Lwaki tasoma? Tetujja kukkiriza. Teddy tetumwetaaga mu ssomero. Nagamba aa leeta omwana, ne wanaasigala ewaka era ajja kusasula. Muleeta omwana akole ki? Asome nga bw'onoonya akasente. Ono ffe gwe batuleetedde tetumutegeera gye bamugobaddeyo, addeyo gye yali. Tetwagala twonoonera ssomero. Next year eza bamukyuse next year, naye ekintu ali mu kitambuza amasomero, abaana ba boarding, essomero lirina abaana, essomero lijjudde abaana, balina we bagenda tuleeta abaana abalala, naye kati ye bamugje wali, ate bamunyizeewo, ayise mu munne mabega, bamugjeewo, bamuleeseemu. Okiwulira? Batubulire kituufu, teacher Herbert aliwa? Ffe tetulina strike gye tukola, tudemandinga teacher Herbert only gwe twetaaga. Tetwetaaga anti Ted, oba antedde gyali agende asomese ebi, but we need our deputy back at school, that is teacher Herbert. Asigale ku kifo kye. Nasolo, Nasolo, amazima gali nti nange sisobola Wali jasa, kunyonyola bamuyise nti buyisi akola ku bwati, ssomero. akola bwati, naye ffe twagala tekyani teacher Herbert. Teacher Herbert yamanyiridde embeera yaffe. Tetwagala teacher Herbert ye muntu kwekyo nonyonyola ekintu n'akuwuliza, n'alaba ng'omwana takoze eki, talabise, n'akuba kasimu, omwana leero aba teki, okiwulira? Naye abasomesa abamu, omwana bw'obenga eriwo ebikukuttemu n'omunyonyola, agamba omwana ate waki waka. Ekisooka, omwana newaata waka, school fees bazeetaaga zonna. Tebagenda kugambe nti olunaku omwana enaku zatamaze ng'asoma tugenda kuzisalako. Omwana alina ebintu byafu, naye teacher Herbert wamukamba emunaye gumikirisaako wiiki eno yokka, agamba omwana kakole ki? Kasome. Okiwulira? Twagala teacher Herbert yagenda yasobola kuwuliza ensonga zaffe. Ng'abakazi abamu tusiika na buwogo, tebuvaamu na ssente, naye omusajja n'omunnyonnyola n'agamba omwana ajja asome nga takukalubiriza namukubeera aba akimanyi nti ogenda kusasula akasente. N'atuuka n'okukola ebibuuzo nga bakubanja. Kati omuntu ng'oyo lwaki aba ava ku ssomero ffe ng'ate yatusobola ffe bamufuna mpola. Ffe gwe twagala akomewo kye twetaaga kyokka. Oyo omukyala agende, tumwagala, tumwetaaga, tumukoye n'omukoowa. Ani ali emabega w'okubaggyirawo omusomesa gwe mwagala? Naye ffe ayamuggyewo yenna amukomyewo kuba ffe gwe twetaaga. Mpaka oba ssaawa atuuseemu oba bbiri, naye nga ticca abadde afaayo ku baana baffe taliiwo. N'amanya nti abaana bavaawa buwanyi, n'agamba abo abaana bava wala, n'akwata ssente n'abagamba mulinye boda obudde bukoze eki bugenze, musomesa kyakisobola. Oyo Teddy asobola okikola. Alina emotoka, asobola okuvuga eyo emotoka ye n'agamba atuuka omwana wadde emotoka nkadde. Tetwetaaga Teddy mu ssomero. Twagala Herbert. Akabaliga ng'akwata ku mwana wange. Male n'okubira owa Ssemwayi. Ani oba abadde ki? Ng'akyawuba akabaliga akwate ku mwana wange. Amukwateko, amukwateko. Mbalina bangi wano babakwateko. Agezeeko. Bannayo omuntu kankwatira ku mwana. Ono ticca Walusimbi akyawuba obubaliga. Nze ndi mufumbira. Okubumba. Awubawuba akabaliga. Mama, mama, no tata mukwebyo. Kati nga bano tebabyogeddewo. Beetaaga tubitegemu ate poliisi. Fulumiza ne kimuleeta eno kiki? Mutayagala alabikire mu kamera. Kiki ekimuleese? Kiki abasomesa abadde they were in the classes? Munyambe mumukwatire ddala. Teno kati oba bwekito kasooke tukubire abalala. Mumukwatire ddala, munyambe mumukwate. Akambe tayagala Dos, oba kibeera bwekito katukubire kati balala. Nedda. Katumanyirira naye. Ebintu abijjemu amalala. Information nga batubadde tukoze eki etuuse. Kati mbadde nsaba. Naye nti kati teachers ate oba batandika okuleetamu ekirala. Ebisigadde tugenda kubicontrollinga. It will be controlled very well. Abata akambe tayagala kulabika mu kamera. Naye kiki ekimuleese? Ekimusimbisa amabega eno. Okitegeera kiki ekimuleese? Munene nnyo. Nze nze omuzadde nze omunene. Kati singa abazadde singa ffenna twekyanga nga tetulese baana. Ani agenda oleeta muno omwana? Jalaalu Lake. Abasomi n'amanyi. Teri mwana agenda kufuna buzibu. Nze mbalina. Ate ne bwe munaabagamba nti Mbalina mubatunya ne bonna. mugamba nti Nina musirike. aba boarding nina babiri, ndina n'abadde, ndina n'abamikwano gyange mwebali bonna. Nze wabeewo acunya abange. Nze ngenda kikwasa. Ngenda kubira Isa olwedde mugambe No, kansooke nkubire ono. Nedda. Taata Mira. Nedda. Kyabaddemu ebyo naye kati Charles bw'aba atandika okuteekamu ebingi amalala. Nedda. Atandise n'okuboola abantu. Ngenda mulipootinga. Aa nedda nedda. Mwenna mwenna temubaddeewo. Kusoma manyi. Naawe kennyini nnyini kye tukoze kiyinza oba tekikusanyusizza. Okitegeera lwaki gwe toyomba? Kati mbadde nsaba. Oba tommanyi nga wali osobodde okumpita nti maama jjaawo jangu. Naye oŋŋamba otya mbu maama gwe ate maama jjaawo oddidde omukono ogulya gw'olumye. Any teacher who torture oba tebasomesa mwana nga bamuleke. Nze oba bange temugenda basomesa alina Abaana olyokasibya bagenda. essomero nga tukyusa abaana. Tewali. Nga tukyusa abaana. Mbadde mbasaba. Naye Walusimbi aŋŋenda empola. Tukakkane. Buli nkwe Embeera zakola ejja nedda mbadde kugonjoolwa, nzija sooke tuveewo. ne mugamba ki tikyalusimbi mugwate ndeka gwate ndeka gwate maama jjaawe kyo tewandikikoze kuba oddidde omukono ogulya gw'olumye. Okulya. Can you imagine? Busungu nga bungi. Ffe balowooza tetulina busungu. Naffe tulina ebituluma ssebo. Kituufu. Ngenda kubira wa Ssemwayi kati katubyongereyo. Tebali kundi. Tebali kiriwo essaawa eno. Kati omwana wange gyali mulwadde naye his teacher kubanga yategeera tikyawe taliiwo. Mbadde mbasaba. Tewali. Mbu gwate maama jjaawe kyo kyokoze tewandikikoze nze siri muzadde. Kibi. Mukwasaganye. Mukakkane. Mumudde ewaka. Musigale nga abaana basoma. Ate abaana tuvudde abaana bagende mu maaso. Aha. Ekyo kyekisinga obukulu. Anti kyekyo No, balina otuwa information. Nenjerina information twagala muntu kudda ku Olyawo ssomero. yanti n'abaana abamu balese essomero. Okimanyi ekyo? Balivuddeko. Olyawo yo bit. Tulina okulya essomero lyaffe, tulina olikipinga to go ahead, so si kulisuula. Kati wano niwe tuwa abazadde, tuliwo bataano, tuwa abazadde nga 10, omanyi tusobola okusuula essomero. Abantu bonna nze bwenteeta omwana ngamba mukwano kwange ndi leeta ono Essaawa zino mbadde omwana mbasaba, eh? tusaasaanya amawulire. Tukole ekyo, tuddeyo tuddeyo, abaana bano basigale nga basoma. Okay, Dos. Embeera esigadde tugenda kugiba nga Yes, era abaana tebavuddeeyo. Wabaddewo obukyamu, we are very sorry, but we are demanding only one thing. You teachers, we have no but we are demanding only one thing, teacher, but kyetwetaaga. Your message has reached Good. where it's supposed to be. So we are requesting you keep off, abaana basigale Meaning nga bagenda basoma, kukwatira ku mwana tusobole okusigala nga abasomesa webali bakola omulimu gwabwe. Bakole. Eri ensonga endala okukikwasaganya kyemanyira nakati erimukwasaganyizibwa. Okusaba kwange bannange. Tetulina buzibu, naye kati waba ayagala Teri mwana agenda Naye mwe mumanye kutulugunyizibwa, It is fine. teri mwana agenda kuyisibwa bubi, buli kimu kijja kuba kitambula bulungi. Bannange, mbadde mbasaba Kale busabi tweyanza Dos. tweyongere Katugende. Kale neyanziza nnyo, neyanziza. Kale ssebo. Naye mumuzze oba mwagala oba temwagala, ate tukomawo kozi. Ajja kuba akabaliga ng'omuntu ayita mu musulo. Ebintu abidde ebbali. Take a photo and as you resume your seat. Speaker, having taken oath, we are going to Take a photo and as you resume your seat. Speaker, having taken oath, we are going to One, the responsibility to transfer teachers rests with us, not with the parents. We know our staff and we know who can work. And we normally have so many reasons why we transfer people to where we transfer them. So some teachers are indisciplined, they just go and try to resist transfers when we do them. But we do our transfers cautiously. Yeah, so I think the teacher, we transferred him, we know why we transferred him. He has even tried to use other means to stay, but he has to go. Yeah. No, the parents should give room to the somebody we have brought in to come and work. I know that man even tried to mimic somebody's name, a big person's voice, to threaten us. Later on, we found that it was the person was a Chichupuli, that Chisera man. So I think Chisera is trying to use all means to make sure that he stays, but he will not stay.